kubuza kiri nti police echa inache so tukolera kuchino ndeche ngama nti tugumikirize police eregenda kutandika yatandise dokunonyereza era police nzenka katanze ya kusohora chigundo ndi mazoli musote no kasanga tikugayaza lolo Police esobola RF enonyereza ne FPM byonna ne report te fulumu. Siraje police towiranga bizu bya police. Police yatula ne government oluso musango gwesiba ngane transport guyabuze amtwala kugendo ku investigate da. Kali. Babyo ugira ro police. Ugira kugira ko ne rugwaga kirumu na kase kateka kwebebulo kutali musango. Kati nze je nsaba government banange yongere mu kumanyi abantu basinga bafanyi. Bantu maji ingaba kutu na ingo kujuli ziterufa yo kuluna mwongiremu kumaji wabije chiprofu bandi yongiremu kukamera kamera nezivera buli wafu kubawa wafumonji wabati demu abantu basivana banaba temutebachi atia kamera tatia kamera tatia kuba chasi misana ulaba afande Katumba twali mkuzika twali mkusabira omugenzi kyali kibuli yao bali kibuli yao ne kawese kisere kyaliwo nagamba bali bakubye kiria shek kiria nagamba bane mutusasire bana abate mula siba bulijjo kwa yali akyogeranga agamba nti omusajja kuba shek kiria sasi trailer yali ne ba matala umusajja na asinzira ngitala bazimukuye muzimanye za trailer ziba zaka na ateva dereva wa trailer ali mu munda muni bana ye cyasene nafa naga abo siba bulijjo mutusasire yenyine Katumba yayugira kakati aba abantu siba bulijjo era na kigambi ne kugamba bali trained killers siba bulijjo era ba mkuwa diru ngagenda kole echo na yoli agambi nti atera mu kinyinyi abantu na molusi te muli bangu mu parliament bulwe bange isa center za security mu muyomba nyo nti nyinyi Mungu yanti ante nyingi chiba mu accountability kati kamera dola kati abantu baise za kamera baisa kati nsonga ki nsonga ki nsonga ki nanga jana abawa otawulide rayo gira kale kakawa kafiro katambebe katyo eh baha bitongole biegatte wamu president ya inochi sabe gatte security na bebe omu muntu omu kale fine ntalo zibamu munda tetugani na eba be sorting leyo na ina wali bondage kwa security okulumba security cheche unsa ai mubiki yalumbi wa security gwata kya generali nangi yayi katibani abegatta wo ngo umsaje nakufuna bufunyi just what kwa mtu kwa kubesa sina itula mubiri gwe guba munene na gwe gwa amanyi baga mujye mbuji umanyo mulachi yagambi bino kugamba wantu boda bogera ni wagambi bintu byamu kama bizibu tabachi kwa generali ogenda kula bintu bwe bivayo kwanza genda tula Siraji, tagenda kula chi? Ati buli wamwa tukawo, ompulira. Nti mwe abakweka failo, omuntu naye toya kufailo paka bwajikowa. Jina manyi ya kula chi? Jaji jo wakana. Wakana chi? Dola. Agama sasi baga kubye jeno. Berebe na to wegumia ba kubye jeno. Anti ndi ngamba. Ne failo wanaji kuba sasi. Ato inabyo ogamba. Katumule mtu de wa mma. Kakawa chenja. Tungule vyo kweli na vita nso kunonjeza kubali emabega w'obulumba gani obwakoledwa doku generali Katumba Wamala polisi eriko n'obutambi befulumiza obulaga abasajja abenyigidde mu kulumba jeno Katumba Wamala katugende Oluvannyuma lwa jeno Katumba okubwa masasi ab'ebyokwerinda aba buli kika bazenzeko ekifo ababadde ettemu lino okakasa nti wali asalimbirawo Basibye obugo bwa kyenvu bwa mirundi ebiri
obumanyi duanga scene of crime nga bana mawulira oluvannyuma balagide nabo kweyongerayo. Yeah, there's a boy who was here. Like, because people that I asked here, they were coming. Don't worry, but no! No. So, no, I'm shooting. That means I was allowed. Baba tuze bomusundu kino basazawo kubirengerera bali oluvannyuma lw'okugobwawo. Mubebi okwerinda abazze kubaddeko polisi amaje military jet n'ebirala bingi ne batandikirawo okunoonyereza. Mubazeyo kuli kadumire jeri ya chibinje chisoka Major General Sam Kawaga wamuna amyu kadumira police Major General Paul Kech na avunanzi wa kumbera zaba jasi Major General Opo Chanda. Major General Kecho lutu saso sagoba wabantubo na abadiba kungani demo chifochino okulabe bigenda masi ranga newa na maulire tabataliza RDC wechira aiza kaona o ayogede kumbere yobunkenke bade umusundu cherengo na tegeza ngabo walu ono umuchara badageza kukube nduru ngane ya kubidua masasi na RDC wa mudua liro. So far bantubabili awali wafu umana wa jeno Katumba wa mara mtrenda ni driver wa jeno Katumba wa mara na yemfu. But Katumba wa mara limuru waliro ni murala satani gundi ni bawano na uba mkule wa masasi na limuru waliro. Kama kuna matoka oluvanyuma polisi erese mbwezi kongoru suu okwongera okubaya ambako mkuzula obufu abatembwe babulidemo waliwo omukyala gambibwa okuba mukyala wa driver wa jeno Katumba amanyiddwa nga Kayonda avuddeyo nga akaba bwalabye ku mulambo gwa bba. Kayonda yani goyogerako bawe bibiri gy'abagenzi oluvanyuma giteredwa mu ambulensi ya magye ne gitwalibwa mu ddwaliro Mulago okwongera kujekebeja. Abadde okuli abadde meya w'Ekyengera Hajja Abdu Kiyimba Benyamin Dorote Mwerususe Mugwanga nga buli muntu kati ali mukutya. Mbadde shocked olw'embeera gyatuuseeko Mugwanga lyonna okulaba nga Katumba Amala okubanga tusakusina olwaleero tetugenda kulya nga amasasi gagatuka fe tetwafudde eno tumanya oba ebimotoko bikole kuba bye bigira tetwategedde kati akaseera katono ne tugenda kulaba nga ababooda be baleese General Katumba Amala nga badduka bamuleeta bonna nga be bali mulikono bamuleeta wano ku Malukoma. Mu kifo abadde olukwe lw'okutta Jeno Katumba Amala wajjudde ebikomera era ng'omuddumizi w'ebikwekweto Edward Ochomo alabiddwako nga yekebejja kamera z'ebikomera bino ebiri ekinnya n'empindi nawe abadde ettemu. Kale nno ebintu bwe bityo byabadde mu mbeera eyo ate era omwogezi wa poliisi Fred Enanga avuddeyo n'agamba nti bafunye obutambi bw'abantu abo babadde bambadde masks n'obukookolo. Katugende. Polisi yafulumizza obutambi bw'abasajja beegamba nti bakubye emmotoka ya Jeno Katumba Amala masasi agasse muwala we Brenda Nantongo ne ddereeva we Haruna Kayondo. Omwogezi wa polisi Mugwanga Fred Enanga ategeezezza nti ebitongole by'okwerinda bitandise okunyweza okw'ekikugu okuzuula abasajja abo. Akabondo k'abakugu okuva mu kitongole kya Bambega ekibuli n'abakugu okuva mu Directorate ya Forensics bali basobodde okugenda mu kifo kino okukuŋŋaanya obujulizi bwonna mu mmotoka ne mu kitundu ekyo. Mu kiseera kino tukiggumiza nti abazigu baabadde bana basobodde okudduka
nainga ekigendererwa kyawe tetusobola kukifulumya oba kukikakasa mu kiseera kino mpaka nga tumaze okubakwata. Nanga agamba nti abakoze obulumbaga buno badde n'ekigendererwa ekyokutta Gen. Katumba n'ategeeza nti balina okukenenya buli kasonda okuzuula era n'okwata abasajja abo mbongere mwe nanga alabudde abantu abatandise okwenyigira mu bikolwa eby'ekitujju nti bano bakolebwako nga amateeka begalagira basaba n'abantu abalina obujulizi ku bbalagaye buno okumutwala ku poliisi ya Kira Road basobole okweyamisa mukolo muyigo ogw'abatemo. Ebikolwa nga bino tubitwalira ddala nti bikolwa bitegeke ate nga bikolwa bya bukambwe ebiruubirira okukyankalanya embeera y'okwerinda n'eddembe eriri mu ggwanga. Naye nga tulina essuubi ddene nti okusinziira ku ebyo bye twakafunawo n'obutambi abazigu bano tujja kusobola okubategeera ate tukozese eryanyi lyonna wansi w'amateeka okulaba nti babonerezebwa wansi w'amateeka ag'eggwanga. Naye nga twagala n'okulabula abo abavubuka oba abaami kinnoomu n'obubondo obuyinza okuba nti bwasikiriziddwa okwenyigira mu bikolwa eby'obutujju mu ggwanga wano nti tujja kukola butaweera okulaba nti tubalondoola mu buli nsonda tubakwatibwe ate bavunaanibwe. Jakobo Mukasa yakusakidde gulen kwabukere TV. Atu watu genze maule gafe, agafe wiri gwanga na gosu wiri kubira ngo. Gategira, unaku lwa kubi. Lwa kusatu. Lwa kusatu. Unaku lwa kusatu na mawega, tugila masu. Nse kuunza na uganda wampu. Songa mbele, sraje. Lunaku lwa kusatu, enaku zomezi ziri biri, enchama Thursday, bagambi abalamazi, bikumi bibiri muatano. Bawinge dekatano? Ha? Nako miku bibiri. Baga sekata atano za ba security kale kale tubatugenze mu liga faga February gwango inawo kakate mu liga faga February gwanga iranga tugatandikide mu Italy wali omuyaga saba yaga Giovanni Busia aludenga asibidwe myaka 25 dache kibonaze se chawedde kona yabaita ne bagati banange mutadde wachi oyunga yatta abantu Giovanni onono simu myaka yejeddanga kutuka 96 bam kwatira yali tase bantu ina chanonya nga bakolagana nabo mu njaga abakujitunda okola ki abatemula akola obulumbaganyi yaina basajja mu Italy nga tebakoze mulimu ogwo balina kye bakola kye banoonya nga alina ssente n'ebyokulwanyisa byonna era ebaamukwata oluvannyuma lumuyigira akabanga omusajja oyo gw'olaba baamukwata ne bamuvunaana emisango ne bamusalira emyaka 25 ekiseera ekyo mu 1996 gye balowooza nti mingi nnyo ajja kuba ndoza aboneredde naye bagamba nti abadde mu kaguli ng'era alina enkolagana nnene nnyo n'ebitongole bingi nnyo ebitunda enjaga era ng'agikukusa abantu baga kati ekiwunzo ekyo kiweddeko omusajja agenda kuddamu ati gumi ega ti bannange mumuzzeeyo naye lwakuba nti ekiwunzo baakimuwadda tewali musango omuvunaana kiweddeko alina kulya butaala abantu no batidde naddala musongangamu olunwe nti yabadde akola ebintu ebyo bamutadde enkya ya leero. Nga tuvudde tugenzeko mu ggwanga erya America. America kyaddaaki ekkiriza aba Mexico Trump be yali aganye okuyingira eggwanga eryo. Jukira Trump ku kisanja ky'olwayingira bwepa na Mexico abali bazeeyeko eka nga balina n'obutuuze mu America yabagaate badda bonna n'abalina obutuuze n'abatalina abalina empapula bonna bonna yali abagobye ng'abagenzeko mu lida abali bakolera omu yali abagobye ebintu byabina ne babireka mu America. Banga lirudde emyaka egyo n'ekisanja kya Trump kyonna emyaka kumpi etaano ng'abantu abali ajja n'okudda badizibwe empapula zaabwe badizibwe mu ggwanga lya America nga bagaanye. Kyaddaaki Biden
unakula jo ya saini nzindaga enkola eza abantu bano era bwe batyonga bakomawo ku mirimu gyabwe ne mintu ebibali bakola balekedde daba Mexico omutwalo gumu mu lukumi be bakomyewo olunaku lwa jjo ne basala ensala mbali bekalakasa ne bazimba weema kumpi ku nsala okwo nga bavumirira ekikolwa ekyo. Nga tuvudde tugenzeko mu ggwanga lya Nigeria, ensonga z'abawambi abawamba abantu zikyagenderedda ddala mu maaso. Jjukira president yali avuddeyo n'ategeeza nti tekyaddamu kusasula bantu abawambi. Abawambi jjukira bawamba abaana mu masomero ne bagenda ne basaba obutirimbe bwe ssente, bwe basaba ne babaleetera ne batwala. Kirudde nga bakikola omwaka ogwonna baakikola n'omwaka guno baadde bakitandise. President yali avudde n'agatte bagenda kuddamu mu nteekateeka eno yakuteesa n'abawambi abakikola obukozi olw'effujjo ne bamba abantu ne basaba omutime gw'essente. Gavumenti erina ssente ezo zegenda kuteeka mu budget. Bagendaga twagala $30,000 twagala $15,000 ne banegotiatinga paka ebatuka ku ze baagala ne bazibawa. Naye ekikola baganyu kivaako kakati n'olunaku lwali luli wiiki eno bawamba abaana 16 okuva mu ssomero lya Salimu toka Islamic School ne babatwala mu kitundu kye Tegina mu kabuga Tegina. Kakati abazadde b'abantu b'abaana bano batudde wansi mu lukiiko bateese ne gavumenti bagige bannaye tewali kyakukola abaana baffe tubafiirwe lwakuba temuweeyo ssente. Kakati president ebi kyamusobedde kuba yadayisiza enteekateeka etaddamu kuwa abasajja bano ssente kuba buli bobakuumira mu kubawa ssente tegeeza omulimu tebajja kuguvaako bajja kuba bakuumira gavumenti ku bunkenke mu kugibawa ssente. Kati situmanyi kiddako nenga embeera bwetyo bweri. Bayalumba ekyalo nga balina pikipiki ne batta abantu ne bawamba n'abalala abawerako mu mbeera eyo. Nga tuvudde tugenzeko mu Ivory Coast. Mu Ivory Coast eyaliko President Laurent Gbagbo akomyewo mu ggwanga. Gbagbo ono jjukira okumuggyako lwali lutalo era ng'agaaniddeko oluvannyuma lw'okumuwangula akalulu yali agaaniddeko era ne bamutwala mu kkooti y'ensi yonna okumuvunaana emisango. Emisango gyali mu Museveni yajulira n'oluvannyuma yagamba talina musango. Kaakati munnange akomyewo mu ggwanga nakulwadde lwa Mande n'ayingirawo obutedevu mu Ivory Coast. Bagamba nti katikaze kabasuubire nti agenda kutaataaganya byabufuzi kuba oluusi bantu bajja abo ddala baavaako ne bataataaganya gavumenti eba eri mu buyinza. Mu Vatican ewa Papa Francis kyaddaaki oluvannyuma lw'emyaka 40 ng'abantu balaajana ku tteeka erifuga abasosolodooti ery'okukabasanya abaana abato n'abalala okukola emirimu egigikyetaagisa, Papa etteeka kkiriza balikyuse era nga ekiwandiiko kyafumiza agambye nti kakati akooye embeera ey'okubeera nti emisango gijja mu kereziya nga bavunaana abasosolodooti yojjukira ebyaliwo mu mawanga ago agatali gamu. Agambye nti likyuke ng'omuntu yenna anaaba avunaaniddwa bakwatiddwa tebajja kubaawo kiraa kyonna kumugoba n'okumuvunaana mateeka nga bwe galagira. Nonno kino kijja kuba kitandikirawo mangu ddala naye nga kiwedde okubeera nga kisibwako omukono. Kakati nga tusembyayo mu bintu bya COVID, China kyaddaaki World Health Organization ekkiriza eddagala lyaba China erikolebwa kampuni ya Sinopharm okubeera nga likozesebwa mu kugema. China erudde nga yakola eddagala lyayo naye nga balipinga agati China batuletera COVID tujja kukolesa eddagala lyabwe. Abantu bagenda ku option y'eddagala erya India AstraZeneca ne bagenda ku ddala erya America eryaba China ne balipingira ddala. World Health Organization egaa eddagala lyaba China likola era tewaliiwo na mbeera yonna lwaki tuligaana. Ate jjukira nti jjukira kati India ebadde etuwa eddagala eddingi baali baagigaana ng'abantu bayona balwadde kati wabaddewo obuzibu bw'okufuna eddagala naye ng'ate eryaba China abantu tebannabalikakasa bana aba World Health Organization naye nga China egaa affe twagema abaffe gye bali bakola n'emirimu gyabwe muba mugaana kati olw'effitina n'okuba nti be bayiya akawuka ndoza addewo embeera eyo kati yo kyaddaaki World Health Organization erikakasiza. Ate ng'emboozi egamba nti China okukola ssennyiga oyo yonna yali egenda kutunda ddagala lyayo eryo erigema kakati era kirabika era akateeba mwe tuli mwennyini kuba yeddagala terijja kugibula ejja kulanga surprise ensi yonna nga buli muntu yenna akoze eki afunye balikkiriza. Ate ng'okukkiriza eddagala lyokukola World Health Organization eryokuteekako omukono babateereddeko mwana pop kakati ogenda kulaba eddagala bwe libuna awatalina kubuuza namu wadde. Ekyo nga tukivuddeko kale katusabire tutuukeko ng'ate edda likola kuba bagaliyo ewaabwe eryabakolera dda bali mu birala nnyo bya COVID bawuliza biwulize. Ben asobodde otusakira amawulire amalala okuva mu kitundu ekiri kya New Zealand amataba kye gaabakoze abantu beeyo
nkoko bana katugendeyo tulabirago. Kumine nkumiza bantu zajidwa mbitundu bye Kantibale awabadde amataba ngamaka agataka wansi wa bisatu gega sengudwa yemawulire gebweru mu program echencha egwanga ya New Zealand yalangiridde akaseera kakazigizigi mu kitundu kye Kantibale oluvannyuma lw'amazzi okubimba mu migga egyenjawulo okwetoloola eggwanga eryo ekyavudde ku nkuba eyamaanyi ddala yatonnye okumala akabanga. Ebitongole byenkizo mu ggwanga eryo byaggaddwa olw'amataba agasazeeko ng'abantu ababadde bawagamidde mu bifuji. Emiti ejiri wakati mumataba bajiddwayo helikopita nga mu kitundu kya Ashburton nga abantu awamu abawagamidde mumataba babadde baweredde ddala 50. Tekinakakasibwa bantu bafiridde mumataba gano wadde okunoonyeza kukyagira mu maaso kuba okubuusabuusa kuli kukubanga waliwo omulunzi w'endiga Paul Adams nga nono amazzi gaasoose kumukulukusa olwataasiddwa yagenze okutuuka ku faamu ye okusanga endiga ezabadde 2.5 yasanzeko 10 zokka. Gavumenti ya New Zealand geita mu minisitule waayo owebigote biraze Chris Fafoi yalangiridde emitwalo gya euro 5/10 nga muzaawano bwe bukadde 2.21 mu emitwalo 2.585 eri abantu abakoseddwa mu mataba gano nga ebimu ku byabaddewo mu ggwanga lya New Zealand mu kitundu kye Kantibale ku lunaku olwagaddewo omwezi oguwedde katubirabe mu bifaananyi. Tembira bwe yabadde mu ggwanga lya New Zealand mu kitundu kye Kantibale oluvannyuma lw'enkuba eyafudde embye nga bangi baafiiriddwa ebintu byabwe mu mawulire g'ebweru mu program ekyenkya ku Kede TV. Mpapula za mauli za fulumeda elanga tuga agenda ozigule bukede mpapula uruganzi wa fulumeda atoru manyiburu njibu kuwandika Dr. Sali uliutia mwili mutia ii bayi yedagali ya COVID na iti banda wali isa ganti abali isa vivacha agani nila ini dagali ya wili unu ulinyano soko zili kakoko katu ulinyano soko tunule eri waguru nula baba chai nanga bauga Ndili changanya system wao. Nwaita wada chikangata na mkana. No denguru. Sali. Kale, bwana Sali geno gulebo kede. Alimama uli ya genja ule. Unakuru wakusa tubuje. Namba momo kogwa fogwenja. Unetu tujia. Tunzo oyu mkogwe gulebo kwa hiya sende. Jukula bago chusa. Bukula gidida. Simu newo inza okujifunamu. Na kuzina wantu wako ilanyo kusocial media. Okufuna sente. Enaba zifuna. Usulo kuita unosu. Bagambi nkwata ya sente. Wewole. Nebo ba olina baina kiba kunyosomesa wano bakamba gobera bino ofune passport ebeye bintumbu tale mweri okogera obulungi ne ba customer chikuru nyo hajjame usebalu bagambye ate chikuru okuyiga okukumira obwongo ku kintu aitibwa Michael Kasasebowa ebeye bintumbu tale bajitaddewo chikuru okuyiga okukumira obwongo ku kintu ono Kampala. Ono Kampala bagambye Lord Mayor ne ba Mayor mu Kampala balaze basokerako. Afa tulinze waka, tulinze. Kale tugenze tujja kuwefulola nnyo kwebuzabuza nti gana muri tugalaba. Bukedde ali ku kintu kyennyini okimanyi Jeno Katumba Wamala. Bagambye nti no obukodyo bwe yakozeseza okusimatuka abatemu. Base mwala wene driver. Chitalo nyo, tusasida family, tusasida fande, tusasida mama, mkama kwenye kemi wondo. Basi, baba ama, misho ni efana nye, nengali wataka wesa, masasi, limu, abili, asatu, ana, atano, mkaga, msanvu, munana, mwenda, kumi na limu, muruji, weyaba domu wala atude, kumi na limu kuruda rumu. Teka mzata ya gama, nti bomukube ilimu terimala, wacho mkudama. Mnali tete baba bulletproof bano byonna byebyebuzibwa kwanga ti jeno kali ne waba yaliko jeno ngali katukufu kirala zengamba sigala jeno forever tayinda sanide mutuka bulletproof
Nchilo nchibuza buza. Buza teziri yu. Katibanya ba zina. Kakati. Uli ya presidenti imuruka ya dade maji. Ujuzi ba wayo ba minister. Katiba ba diba inatamu ya moto kazawe. Kwa tiba cha aliva. Ba minister ba cabinet very soon ba jia kwa vugira ba naba ba minister. Kakati ya bada jia moto kai ama jie. Bajeno baba we moto kanga yo jeno kitongole jagwa kwa uingira majobo ga yingide kati ba dimoroka ya demo yeno yiye wana nyine ya maji mwagwa nga jeno kakate ziba za bullet proof kubangira kiraga kiri kino bekit kwangira singebe bade abamu bako chemutasa na chungu za bakite kunja abakuru na bullet proof nene mujukira twala ku police ya twala ku maji ya zubazi ba wera ya ndo za jina neka Tita kwa tuwa bagi nanga na iso mali ya wakabe nguwabu naba guundi wa mtevi. Nga zambadi. Baba na yu. Nindo uzovezi. Nindo za dayi ya limbula mbubu habuli. Junga katumba wumanyi. Tina mbira. Kale bagambi bagi wandi siwa no. Bagambi entalo. Ekiri mabega wukuba katumba wambala amasasi. Jeno katumba. Nsumeko paragrafe. Jeno katumba wambala abadeno utalo. Oroku gogola ekitongole. Ekipia echa Uganda Airlines. Nga minister. Webi entambula. A president ya jimi liza mwema wika kauna gamba inguze susi. Sebate kamba nganda. No kusabe yu nchwebi chetagisa. Orogata kodiru. Zaze asuza abanene mu ministry ne yebi. Ministry ne yebi entambula. Abade akagoba akachika akafuzi. Ake Uganda Airlines. Badala zina mtege mtego minje ze sente mu ministry no kakati uru kukutebelezeba nti wandibanga nayo olukwe weuli utalulumu nina mwezili mbokedde genda kulebukedde tebagamba nti liyecho nebategeze entalo za za kwa mtu wawa bibira tozura kike kibadde ko obuzibu a president wa ulide avumye mbizi abo nabona abakoze ekyo kola ki okutta akatumba mujemu amasasi abiri Ebidi emabega okukuba Katumba masasi abanene kibagamba ko obegezeza mu Katumba Sabalabirizi Kazimba badde obuze yavuddeyo nayogera abanene abazi batibwa mu ngeri nge ya Katumba mara gye badde bamukubye mama masasi Muhammad Kirumira Andrew Felix Kawisa yali mbaka wa municipal ya Arua kono Ibrahim Abiriga Joan Kagezi Joan Kagezi mama wa bila Katulava Meja Muhammad Chigundu abazi batibwa mu ngeri eyo ayogedde Katumba ku mbeera gy'alimu ali atya waliwo yalugendedde mu abo bambi bawe bankubye masasi yabadde makanika pidi wagendedde makanika ni naiba mudusa mudwa ekikyate yagize ndoza byaka kale polisi bakutte n'entenzi b'emende ebidabiri muno bingi binye bikwata ku mbeera eyo gulabuke ddo bitegerwa polisi akubye omuvuka amasasi agamuseeka muli omubaka bali mwezo ye yame ku misoro bili mubuke de tugenze mu the new vision abenye vision the new vision njaje mpapula zona zuka tuli unakula kusa tu era nga tukamba wiki soka mwezi ogwa June tuli masaka tiga mwaka 2021 omuulira abayimbi se bagamba otuulira nga bayimba bagamba mutuulira bana 2021 omuulira are you there tongera okusaba nange tongere okusabira dala era bagenze maso nga bogera kukufa kwa mwala wa jino afande Katumba Wamala bagambe who was behind Katumba attack question mark iliko na katonyeze wansi obulumi bwa mama chala unayogedde kama akugumie president ya gambi ajabafuna tibagenda musinza manyi abachikoze The president wanyiga ngaliwa gubasi wale ngami ti president agera ganti mbizi ezo yeah, ezo ya gami mbizi wanyiga zibambizi kale biona biampuna mbitu nulia nawe no gamba nti mbikuli leki inga ateto ina jeno Katumba shooting suti badze fana njivi ya kamera ala forinzi kibali wanungabata dopande wabubulike namba Mbapo bunyano bunyamu upando. Nibaka msembeo tembolini yako. Nibambali ibintu ebyeru. Tujabba chazo yako wanetu bategeri. Kakati bakwa nikide kukusoma kwa wana wata nadayo mbubandi lindamu. Okupa kupiwa nipaka kupi 3. Bali bali nakudayo mjuni nga msambu. Presidenti agenda kugela siru. Ya chisa zizamu. Nilu ya gamba wa sinka na abakugu. Hajia kugela wa kutano. Ayonge deyo. Ya gamba nienda kusinka na abakugu wa kutano. Siru na science. President Museveni akungubagidde mama wa jaja wa Kayihura ate Reverend Kazimba avudde n'agamba nanga amabanja gatta church house bakyatubanja president yagamba
sente zonna koziki azwawadi nendo za tezina ja kale gendo gure new vision amoli gona megali nembukede ebintu byonna ojja kuba ngo bitegeera bulungi ngabe bitambula ateera munange bibe yasingi bemirido nakolwalero dola bwazibido nakola jonge gure 135 mwana musambu ngate osorjito ne 135 mukinana mtano yiro wado jugure 12 mukinana no tone 10 nya mu nkaga mtano ate pound jugura sinje 10 nya muri nda musambu 5 tunda 5 Chinana ya Kenya doga sinza asatu mbido mtutu ni mkaga, notunda asatu msatu mtutu ni msambu. Tanzania doga sinji emu, notunda emu mkaga mbili. Dira mwado jugula bina chinana mbili, notunda lukumi. Rand ya thatha fukado jugula bibili, kuminatano, notunda bibili, atano mtano. Yen, ya doga kumina mkaga, notunda asatu mtano. Ama franga doga kula bibili, notunda nya. Dola adewa jikumi ya bulungi. Eri wansi ganyi, etere deo mtevile. Kintu kyonna kikwasa ganyiza bulungi profesa. Kale no bwe tutambudde mu mbeera eyo tuwa mtudde. Omchala walero katugende ate kukuzibira okuzibira omchala nzengamba fetu andisosenga okuzibiranga abantu baffe bebantu abategeera ddala era mukama batu wangaza nabo mubamu abana mubamu abami mubamu bamama mubamu basista ato ne ba brother eye family eyo yesokera ko bagita immediate family kakati nange ate abamte tumanyi kusibamu ebigambo nibigenda nnyo kakananga tebiyambye kinjagalo kuli akiri kimu nti abantu ne bono bagamanga ebintu byo tuloza nti balina nnyo kyamanyi chokola ekisinga kiba kya kugeya chokka buli wakugeya ate munange oba oyongedde kwonoona kati olondamu abetagisa okumanya olusi babaya neyo mu famire olondamu olusi mikwano kuba tuno ddala ne bamanya embeera gy'oyitamu naye si buli omu nti ategere embeera gy'oboyitamu ninza okuba mwana yakusobedde ebeera bizibu bigwa wakango mwana yakwatiddwa ani yamukutenti gundi banaitufudde gundi siyazala gundi nti gundi owejindi yanje okuwummula eyakutte omwana bwe bityo kakati information wogitwala ogikomyawa mulimu ebitayamba webifuluma nagamba omuzungu agamba some things are better rough not said at all kubanga olina kyotangira bw'otosoma ekintu kibayita muntu nti kyolusi tekibeerawo nnyo kuyamba nnyo wabula kwonoona ate baagala nnyo n'ebigaanye kakati noonyamu abaagala ebisanyusa abaagala ebintu byo bitambule bw'oba ogamba nga kubyama byo tyonoona baana bo nga bwe bali basiru mu kiraasi ogenda obuulira abantu olunaku kyawo ne mu saluuni tewali nsonga lwaki ogenda oyumya ku mwana wo obufumbo nga bwe bwagaana ate nga ggoli wa mu nju era abantu bamanyi okwebuuza onju yakyogedde ekyo kituufu n'ebiseera ebisinga tuba bakyala nga ffe tutambuza ebintu ebyo tukende ere mubemba mizi ateno kuma ekitibwa mazalibwa Sergio Aguero walio ni Nabulo oba Sylvia happy birthday. Sing happy birthday to you and may all your dreams come true. Okula kya manyi nyo kubanga okye kumide ku Bukedde TV nola babule kanyomero katuba tukuletedde bwe tutukidde saawa eno tukusaba otukkirize tukutuseka kanyomero kaffe akani azaliddwa tewera biranti olunako olwaleero ennaku z'omwezi ziri bbiri omwezi ogw'omukaaga omwaka 2020 mugumu eranga omwaka tugubuzaako emyezi mitono ddala tukukuba olukumu mutwe abazaalibwa olunaku olwaleero tetujja kukoma kubayozaayoza okutuuka ku mazaalibwa gammwe mu bantu enkumuliitu abazaalibwa olunaku olwaleero tukunokoleddeyo Nabulyo Sylvia era ng'ono mukyala wa mwami Bwire Emmanuel nga bombi bano batuuze b'ekirinnya mu bweyogerere wabula nga mwami Emmanuel alina omukyala akuzizza amazaalibwa g'olunaku olwaleero ono mukozi wa Vision Group mu kitongole ekya Saturation fuwano mu Vision Group mukyala Nabulyo Sylvia tukwagaliza amazaalibwa amalungi era mukama Katonda akuwe by'osinga okwagala owangaale olabe ne ku muzzukulu owa Nakasatwe wabula mukyala Nabulyo olina omukisa mungi ddala kubanga wazaalibwa n'abatutumufu bangi mu nsi yonna wabula kwabo bonna tukujjiddeyo Sergio Aguero ng'ono musambi wa mupiira Sergio Aguero yazaalibwa mu mwaka gwa 1988 mu nsi emanyiddwa nga Argentina emyaka gyetoolodde ng'akyanga endiba era nga kye kimu ku bitone Katonda bye yamuwa afunyemu ebirungi bingi afunyemu ensimbi
simbi n'okubeera omugagga Fogge omupiira abadde akukyangira mu ttiimu ya Manchester City naye nga wetwogerera bino era watuukidde mu kaseera ak'okukuza amazaalibwa ge olunaku olw'eggulo yayanjuddwa mu ttiimu ya Barcelona gy'agenda okugukyangira sizoni ejja mwenna abazaalibwa olunaku olwaleero nga 2/6 mwena kwesunako kubanga mwazaalibwa n'omukugo mu kukyanga endiba buli omu gy'ali nga wazaalibwa olunaku olwaleero tukwagaliza amazaalibwa amalungi era omukama Katonda akuwe by'osinga okwagala era akutuwangalize tubenga tujaguza n'amazaalibwa ago mu mwaka omulala ogujja n'emyaka egiriddako weekuumire ku Bukedde TV ako ke kanyomero akaani azaaliddwa. And may all your dreams come true. Olwaleero mu byafaayo tukuletedde ekyalo nga 2 June 2009 ku lunaku luno poliisi mu Kampala yakunya Pastor Michael Kyazze ow'ekkanisa ya Omega Healing Center ku bigambibwa nti yali alumiriza Pastor Robert Kayanja okuvuga abamu ku bagoberezi be empanka. Kyazze yali alumiriza Kayanja owa Lubaga Miracle Center okuvuga abavubuka mukaga empanka abaali baweereza mu kanisa ye. Ono yali alaze okutya olw'engeri abamu ku bavubuka abaali balumiriza Kayanja ate okubuzibwawo ne baterekebwa mu bifo ebyali tebimanyikiddwa. Kyazze yamala essaawa 7 ku poliisi ya CPS mu Kampala nga bambega ba poliisi bamukunya n'okumuggyako statement. Kyazze ku CPS yali awerekeddwako Pastor Solomon Male ne Pastor Martin Sempa bwe baali balumiriza Kayanja ku nsonga ezo. Kyazze ne banne oluvannyuma bagulwako emisango gy'okwonoona erinnya lya Pastor Kayanja wabula oluvannyuma kkooti n'ebejjereza. President we gwanga lino Yoweri kale twatugenze mulama era tujja kwawukana nnyo nekirala bali mpa gyebaleko kale siranye nawe gyebaleko kibinyo ekyabaddewo jjo kibinyo ekyabaddewo nga bw'okiwulira naye ekiri mu ggwanga erya Uganda abantu bakonyako ku byemizannyo kajoba baamugoba atwali omuwaanyi nnyo kajoba bwe baamugoba naye nga bagamba baali bamugoba leero leero waliwo omupiira oguli ebbombo wakati wa kilabu ya Vipers bagenda kutuuka ne kilabu ya Sports Club Villa nga bagamba nti Kajoba bw'alema okuwangula guno bamugoba n'abazindukiza ne yeegoba mpiira gwa leero okugoba mu CV yo kiba kibi era ebyempya gye Uganda babagoba ate era ne babazza bwe kiri tebalina bakoki batono babula bakoki batono nina ebweru bwe kiri siraji kale Ancelotti baamugoba mu Real Madrid kati abadde mu Everton ebadde mu kya 10 kati ataddayo mu Real Madrid yamugoba Jose Mourinho mbali Chelsea yamugobaawo ate neemuza omulundi ogw'okubiri kati n'ebweru kibaayo kale bani katugere mulamu gwaffe omulamu guli nti olowooza polisi yetaaga ki okusobola kyogera mpulampula kulwanyisa obutemo kubanga kakati twagiwa kamera ebikumi ebisoba mu bisatu mu Kampala neziteekayo era zibunye buli wantu era naawo singa kati baabadde nti wezitaliwe baagenze naye awo weziri n'akatambi baakatuwadde abakugu bonna webali ebyuma ebiketta webiri bakomando webali kati aye ne balumba saba komando kati gwe Farid omuntu wa wansi wetaaga nnyo oluwuza bwewajja kujja nga talina na piki nga ne feesa agibikkudde bwati booli empinga ssatu oferuyi amala agambe ngenze genda ondoope naye siraje nga naawe omulabye yankuye
Okimanyi nti waliwo abantu be bakuba nga muntu bamumanyi bulungi nga tete mune tumumanyi gundi oyo. Tya gundi oyo. Akaba yagenda nga kumukona akubira y'omukazi. Ni bagamba ajja buli kiro n'amukuba kati yajjalu yasanga watali mwangu yamukwa ekiro n'amukuba teyadda. Watu just nga banjo nga mukuba. Baali balabanga bya bulijjo. Jajja n'amukuba. Bamugamba muleke naye yagana naye ajja n'abalwani n'omu n'amukuba kati ogwasemba iyo. Waliwo yakiyingiramu. Bakubo oli teyadda kati polisi president ya vaina agamba ujukaye batira abanaka boda boda munagama amateka tutubirenga tutwebise bijacket tubirenga tambulanga byerere ali bajjako ne tubire aina bawandise piki ne baziwandisa tekene namba kuelementi kuelementi byona ngira bikanyo wanumugongo zwa kuita kono olaba bina babikola neze siragenze genda rozabo namanyiga na roza piki piki bwebuzibu kitaina buzibu kubanga piki yatasiza Katumba Wamala siraje bojukira mu lockdown ya sokera dala ya covid Katumba Wamala ababoda boda boda boyabake sawa munana bojukira buli minister yajjanga abali mu line ye nababuli abagenda okoperatinga mu covid Katumba nalaga ababoda bakome sawa munana eyabatasa ya Amelia kati owaboda yatasiza Katumba Wamala nami meneteka ya president president kwa waboda atikomu Emergency. Yatandeko Katumba Wamala nateka kono ibode gadiwe. Nibagenda paka ku Malcolm. Nyeze kye nsaba sirayi. Police ebintu bino ebivemu ebyokunonyereza. Amaje galingire mu kintu kino. Kubanga ebintu byo nadole ya deligana kweza nateka omaje. Zamugage osiraji. Nimugamba tumala budde. Tuli mu hosting time. Abantu nabonya ba security. Mpuli awali yo iso. Mpuli awali amaje. Chena nzija nzija eganga ya feriage na constitution ne tujama je edda mumbera zo kufuga kwa abantu amaje gaina amateka akagafuga ne police ina amateka ge kusa wa wale bali baba